Ebichupuli bino bisangidwa mu nyumba ya Swaibu Ssemwogerere gyabadde yapangisa Joseph Ssenyonga Mayiga chokango ne banga lyabadde amazeemu abadde yagana okusasula ensimbi z'obupangisa. Ebisangidwa mu nyumba eno kubaddeko ebichupuli b'emitwalo 5-5 ng'omugate byadde biweza ensimbi obukadde 3 chokanga bikyali mu langi ya kiragala tebinnaba kuddamu ya kyenvu. Ebiragalalagala ebibadde mu domola bwa lita 5 obuwerako nga birindiridde okukozesebwa okukyusa ebichupuli bino langi. Tumajia tukiria linga, no kwete gereza nyumba eno, tumajia mwumu kubira masimu na gano kujia. Tusanze mwumu gugu kwa sente, jinge jinge, counterfeit. Ngazibu yako uuzi jagala, ukubira ngazibu lango, kabula kwa mituwalo, tane tano. Joseph Ssenyonga Mayiga, abadako logo wa dobyo kutuko kumuka sukide bintu wabweru. Chidiri dokumale banga lya mwaka mulambanga tasasula nsimbi za bupangisa. Eranga yatuka n'okutwala nanyini nyumba zino Swaibu Ssemwogerere mu kooti. Chokeno musango ne gumumeggerayo. Olwaleero kooti ya Mwanga Twemengo. Ewadde ebiragiro ebifulumya Ssenyonga mu nyumba. Era asasula ensimbi obukadde 8,888 ezebbanga lya malanga asula mu nyumba eno. Era ne nanyini nyumba eno takoze ensobi yonna. Atute polisi inatetenge kulemedwa Mwasani Ssekalema asomedde abatuuze ebiragiro bya kooti. Chokanga Joseph Ssenyonga abadde yadduse dda. Kutaka nti omulimu gwe tukola mutuufu gwa kooti bwakifuna yagenda ku bakama bafa ba headquarters legal department nayo ne bagikiriyalinga kutuukira ddala wa camp commander RPC Kampala South DPC Katwe netuke wa nina ekiragiro ekisooka nga kiragira okukwata kandi kyalina yayanyogera ebigambo bino nga birimu obujulizi kiragira okukwata ebintu bino wammanga firiji bw'aba girina batulagira ogikwata ebyuma ebyoza engoye bisatu. Abantu ab'enjawulo abadde balina engoye zaabwe wa Mayiga balajjanidde bawanyondo okuziba wa chokanga buterere olw'okubanga tebabadde na bukakafu bwonna. Kyokka waliwo omusirikale ategerekeseeko eri akadogo abadde yalekayo ekyambalo kya poliisi ne kimuweebwa kubanga kubaddeko erinnya lye. Ssentebe w'ekyalo kino Badi Lusendagala ng'ali wamu n'abatuuze b'ekokodde Ssenyonga abadde yabategeeza nti ennyumba zino yazigula chokanga abadde mupangisa bupangisa. Okukola ekisoboka tubeere nga tumukanyisa ne landlord nga ssente ziweze nyingi miliyoni 8 naye ng'ennyumba alimu ate ng'akulaga nti bw'agenda ayogera mu bantu agamba ali ng'eyagigula na kati ennyumba yange abajja kufaamu bajja kumusasula miliyoni 3 bamuje ewakaja ali kuyitirwa ennyini nyini bintu baabikasuka lwa bukumpanya obwo n'ekitundu kyennyini baamugobamu bukumpanya kumpanya bususe era mulaba ko Mayiga Ssenyonga omukkiriza ku kyalo weletedde obutwa. Swaibu Ssemwogerere nga nanyini nyumba zino agamba nti okuva mwaka gwa 2019 omwezi ogwokubiri Ssenyonga yalema okusasula era ebbanga eryo lyonna ensonga zino zibadde mu kkooti okutuusa leero lwafunye obwenkanya. Yeye aliddako ku nyumba kuno nga nduza ajja kusasula sindafuna nindamu bwati kulanga mbuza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 bu
Ronald Kitanda ne Richard Mwanje, BBS Telefaina, Gambuze. Mauri ya Gambuze tubikujide na tete. Akade kanoke njini kankutua.